mjere gwanga edia UPDF oruwalero babaka nyene kawefube woko kunganya bonna abaziru wanako mjere gwanga nechigendererwa ekyokuba sasula akasimo kabwe omwogezi w'ekibinja cha UPDF ekisooka ekitwala ebitundu okuli Buganda Bosoga ne Bunyoro Meja Bilali Katamba asinzide ku kitebe ky'eggombolola ye Makindye wateleddwe gwandisizo lyabo abasangibwa mu Kampala n'emiriraano n'ategeeza nti enteekateeka eno egenda kutambulira ddala okutuusa ng'ennaku z'omwezi 5 omwezi ogw'omunaana 2019. Kati exercise eno egendereddwamu okulaba ng'empapula zonna ezeetaagisa ku fayiro zaabwe kubanga basasulwa ziri ku fayiro basobole okusasulwa weesanga abamu bayita empapula ezimu enadimata zireeta kati tekibazo obuzisa kubasasula. Bino bituukidde mu kaseera ng'abamu ku bazirwanako beemulugunya ku ngeri gavumenti ya NRM gy'ekuttemu ensonga eno mu ngeri ey'akasoobo ne kiwa bannakigwanyiza omukisa okubanyagako ensimbi zaabwe nga babalimba okubatuusa ku bantu abayinza okubayambako okubanguyiza. Zina Magembe Grace, ntambulidde ssente za tata wange zino okuva 2008 tugenze mu stade wa Kiso ne tubikolako naye ng'era tetufuna ssente. Njanga tubitambulako 2008 ne obagamba nti ate babye ate mugira mulendako okuva 2014 ne tusoka tulindamu emyaka nga gijjo ati ne nziramu nzembigo banzembigo nga sikala bandyako senta abamu bamu ne tubakwata nga waliwo entuka ne banyamba nangamba nti awogenze mu office info vaye eyo nze bali manina maladda nti biwedde biwedde kati ngenda kuddayo nnoonye empapula ezibulamu nzibaleetere mbe nga mmaliriza okunoonyereza empapula ze beetaaga. Okusinziira ku musajja mukulu Paul Kasibante gwe tutegeddeko nti yalwana mu lutalo lw'ekinaana olwaleeta gavumenti eno mu buyinza batambudde kumpi bw'oyako baggwa ku ntumbwe kyokka nga tewali kye bafuna bw'atyo n'asaba gavumenti ku mulundi guno yeekube mu kifuba etuukirize byezze basuubiza entakira. Nze ndi wa Kibali District. Kyoteeka mu ssente transport iki kusula kulya ebyo tuli banga era embuya enkola n'ekyukamu ne tudde bombo nawe era ne tutambula na kakati fengafu abamu tekiri okujemera enkola ya gavumenti enkola ya gavumenti tugisanyukira naye waliwo emitina ate gitutwala mu ssente transport ebyo byenjogiddeko osuze olunsi okumazina kumeka genda komawo ebyo. Meja Katamba ategeezezza nti ku mulundi guno gavumenti si yakutunuulira abo bokka abaalwana mu lutalo olwaleeta gavumenti ya NRM mu buyinza. Ababaddu kimetingwa mu 2010 wadde yafanga 2010 amaze okuyitawo era abantu baye bajja kusasulwa. Then aba Uganda Army, Uganda National Liberation Army, NRA, UPDF. Ekyomukisa omulungi kyaba UPDF ennaku zino bonna bagenda okufuluma ensako yaabwe bagiteeseteese. So abalimu abali affected ennyo essaawa zino ekeesi ez'emabega. Enteekateeka eno etuukidde mu kiseera ng'abamu ku baazirwanako baava dda mu bulamu bw'ensi eno nga tebalidde ku bibala bya ntuuyo zaabwe kyokka Katamba agambye nti ensako yaabwe yakutwalibwa ab'oluganda lwabwe singa baleeta ebiwandiiko ebikakasa abantu abo. Christine Namuyanja ne Anuel Katamba, BBS Telefaina, Gambuze.